Abaana abayimbi b'e Makindi bayungula TikTok live ezasobera ddala mu kinaana. Ne bagamba mugende musasule ku mulyango bwe mutuuka munda muteekeko TikTok live. Muteekeyo kali akaloboozi kigozi essaawa yonna gye musi amaanyi gampedde. Baali baagala kye kusala bantu b'e Makindi. Baali baagala kukikuba. Kyokola bafukamira ni nebaza abantu ne mbagamba bakama bange mwebali nnyo mwebalire ddala butangi wanze kabata siva wali maanyi g'abantu. Lwaki abantu b'e Makindi tebakwagala? Avalon oliyo otya Avalon? How are you? Lwaki ebibuka b'e Makindi tebikwagala Pazo? Nabagoba for you bakiraba. Ku trading. Bo trading kituufu. Mu ggwanga oluyimba lubalemye okuggyako. Tufu kwa ntwedi nga buli lunako buli lunako bwe bwe ntazale bayo oluyimba balulwane oluyimba teruina video oluyimba terutegerekeka oluyimba rubale miyo kujja na sibakavye oluyimba afurumye ne gwanga ndule sewo era nkomewo oluyimba rubale miyo kwe kwata kwata bangamba lwaki kwe bwe ntaza weka abalala tebali iyo nimba gamba mwete muina temuina mbozi zenyuma nga nilipata zaida to mfurumye gwanga oba oluyimba ndukwaseemu ani kuba kati siri mu ggwanga. Yo oluyimba lwaki teruyina vidiyo? Nedda oluyimba abantu.